Uganda omulundi guno yafunye omukisa gw'okukyaza bannabitone okuva mu mawanga 10 mu ssemazinga wa Africa wansi w'enkola emanyiddwa nga African Monologue era nga banakozesa obuyiiya bwabwe okuggyayo ebintu naddala mu ssemazinga wa Africa ebisobola okwogera eri ensi yonna. Nteekateeka eno erimu amawanga omuli South Africa, Namibia, Malawi, Kenya amu n'amawanga amalala. Okutongoza enteekateeka eno olunaku olwaleero ku Media Center mu kibuga Kampala, Grace Kaboyo, ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abakyala ekya African Women Organization, wasinzidde okutegeeza nti enteekateeka eno yakwongera okutunda Uganda mu mawanga amalala. Nga tunoonya abaana baffe abato abali mu art, abali mu drama, abali mu music, abali mu masomero, abali agadde okubyegattamu bannyonnyole ensonga ezikwata ku Africa, kubanga twagala okulaga ebyenjawulo bye tulina ffe nga Uganda abantu abalala byasobola okwegomba oba n'okwagala okutuusaako emikono gyabwe naye n'okutupromotinga ng'eggwanga. Bano beegattiddwako n'ab'ekitongole ky'ebyempuliziganya kya UCC awamu ne yafeesi y'omukulembeze w'eggwanga era nga bagamba nti enteekateeka eno yakwongera n'okuwa emirimu eri abavubuka abayiiya. Ya mugaso nnyo mu kuyamba ba youth mu creating employment naye n'ekirala mu kulaga ensi birungi ki Africa byeyina, shaping the narrative for Africa. So mulama gweno Africa Monologue Challenge twagala tugenda kubeera ffennanga African countries nga tu promoting what Africa is really. Abali mu nteekateeka eno bagamba nti baagala okulaba nga batunda obuwangwa bwa ssemazinga wa Africa eri ensi endala. And about Africa, that combines all that population, millions of followers, millions of viewers. So we want to create the narrative. What are the good things we twagala okuselling out there through the creative industry? Bannabitone ab'enjawulo okuva mu mawanga agatali gamu abeetabye mu nteekateeka eno baliko bye batangaazizza ku ebyo bye basuubira mu nteekateeka eno y'emu. A monologue is a term used in acting, stroke film. It is a performance done by one person. It's approximately similar to a speech, like you would go on stage and do a speech, but this time it is a performance. You're acting. You could be acting like a president, you could be acting like a doctor, but as a it's a mono, you're performing, you're only one person on stage. I think we're all learning a lot and just been collaborating with other actors that are talented as well has been great for all of us to create Africa and spreading positive things about our beautiful continent. And yeah, I've really loved this. Uganda actually feels like back at home. The weather is warm. I mean, the people are very nice and welcoming, so I've been treated very well. Yeah, it's so much fun. It's so much fun hanging out with all these people from all over Africa, learning what's similar about our cultures, learning what's different about our cultures, learning each other's languages. It's been such a good time. So many good vibes. It's beautiful. We really are all one. We really are all Africa.